A constitutional obligation of Parliament. And provide them with a temporary shelter, food, water, building materials, medical care, sanitation facilities, and other social amenities. And B, consider the compensation of the victims of the illegal eviction for the damage they have suffered and continue to suffer to date. I put the question that the motion be approved. Those in favour say aye, the contrary no. I serve it. Don't say anything, Attorney General. Chiwede. I confirm to this House that I will inform government of the guidance from Parliament, and I'll also undertake to recommend to the Cabinet the orders that have been sought. I thank you. And Attorney General, in case the funds are not there, you can look at the contingency fund. We have the contingency fund. You saw there is a source. No, kakati Parliament recommending zena tuja kuraba recommendation on a sentence etajisibwa ne procedure etajisibwa, then the government taking action. Government agenda kusolvinga issue eyo kubanga government eno erina obuyinza solving the problems nyingi eno naye ja kujisolvinga. No, tugenda kulaba esente zetajisibwa ne procedure tulabenga tubereche tukolako. Parliament nga bweyisiza kati ate tulina genda mu cabinet ne tu-resolving nga government okulaba engeri tugenda okuyamba abantu bano. Era nze nzikiriza nti tujja kukola kyonna ekisoboka okulanga tuyamba abantu bano. First of all, bano bannayuganda sigamba nti bagwira, olaba n'abagwira oba betwandiyise nga ba refugees, tubawa obubudamu ne tubaddaabiriza naye ate abantu abaffe. Ate ng'abantu bano ekyamazima baagula tebaali compensated, omusango gwasalibwanga tebayitiddwa mu kkooti, tebatwalibwangako mu kkooti n'omulundi n'ogumu, n'olwekyo kyali si kya bwenkanya n'akamu. Nze nga mmemba wa Parliament akiikirira abantu abo, nze ndi mweteefuteefu okugezaako nga bwe nsobola okulaba ng'eddoboozi lyabwe tulituusa okutuusa lwe banaafuna obwenkanya. Kubira government kukola mulimu gwabwe gwe bagayaliridde bagukole mu bwangu, bawe abantu abo bwenkanya, bakwata abantu abakola ebikolobero ebyo ku bantu nga bakyalina mu office, nga batandikira ne ku DPC wekasanga te Jafari Majezi eyakulembera obulumbaganyo obwo n'obuweerero, kubanga babagambye kati teri kubasengula government egire bongera ku kyokulya ate era nga bwekola enteekateeka y'okubawa ebintu ebyokuzzaawo amayumba gaabwe. Ndoze ekyo waliwo genda maaso kwa maanyi gye bali.